Mbaniriza ku Flora hair and faces. Mugamba mutya? Kansubire nti muli bulungi, nange ndi bulungi. Atana subscribinga nkusabye otweyungeko ng'osubscribinga. Video wewe kunyumidde giwe ekigalo ate osharinge. Ne oba olinayo ka comment konna kaniriza mu comment section. Bamikwano, gwe nange olina ssenyiga n'ekifuba. Oba tosobodde kozesa mpeke oba genda mu ddwaliro, osobola okukozesaako ebintu by'omu nnyumba biriwa bye bino wammanga. Nze mbadde n'ekifuba kyankwata mu bwangu awo, ssenyiga nankwata mu bwangu, naye saamizeeko wadde empeke y'eddagala. Kye nakozesezza kiri bwe kiti: naddidde nyenzirira garlic. Kati ddira garlic, ebintu bino ogenda binywa ku makya n'okawungeezi oba obulwadde obwo nga bwakakukwata. Ddira garlic mukonekoone, okitegeera, n'owogira garlic kamu, okitegeera. Oddire akatungulu kasalemu funako kapiisi katono akakatungulu nako kakonekoone, onfuna bulungi. Oddire entangawuuzi nayo nga ntono, salako katono nayo gikonekoone. Ebintu ebyo nno ogenda bigatta wamu obikonekoone. Omale oddire lemoni gisalemu wakati, amazzi gaayo gateeke mu kikopo. Omala ogateeka mu kikopo, gattamu biri byonna: akagaliki kamu, akatungulu, entangawuuzi nayo nga ntono. Oteekemu mu mazzi agookya mu kikopo, okitegeera, mu kikopo amazzi agookya. Mu mazzi agookya ago omale oteekemu ejjiiko emu ey'omubisi gw'enjuki, n'oba kale tolina mubisi gw'enjuki, okitegeera, naye senga oba oguyina teekamu. Mukwano nywa nga bibuguma, n'enkeera bw'otyo ogenda kuwulira nga okkakkanye, okitegeera. Mu nnaku mbale ogenda kuba owonye. Nkiddamu, ssenyiga n'ekifuba nga tokozesezza mpeke osobola okuwona ng'okozesezza bino ebintu. Ddira ekikopo tampeko, oteekemu kagaliki, koona galiki kamu, okoona akatungulu nga katonotono, okitegeera, okoona akatangawuuzi nga katonotono, oddire osalemu lemoni, amazzi gaayo ogateeke mu kikopo, ne biri byonna by'okoonye obiteeke mu kikopo. Teekamu amazzi agookya, nfuna bulungi nga gookyera ddala nno. Omala ogagira nga gookya, tabulamu. Oba olina omubisi gw'enjuki teekamu ejjiiko emu. Mukwano bireke biwolemu katono, biveemu kali akookyerera ennyo akanaakookya ku lulimi, okitegeera. Kati nywa. Omala okunywa kikole ku makya n'akawungeezi, ku makya n'akawungeezi. Mu nnaku mbale ssenyiga ajja kuba atadde nga n'ekifuba kitadde. Byebyo nno bamikwano, mwongere okusubscribinga. Video oba ekunyumidde giwe ekigalo ate osharingireko ne banno. Ka comment nako kaniriza mu comment section. Mbaagala nnyo, mubeere bulungi.